ja omubiri gwe mu namunkanga eno then sobole kubanga etekebwa mu ambulance eya UPDF ambulance of course bajambaziza a frag eya Uganda ku bitiibwa byonna ebyamagye bibagenda kubanga bamuweereza gwatulaba ku Soul TV of course bajeno mulaba abasajja bambadde obulungi ebitiibwa byonna ebyamagye okubanga baaniriza omubiri gwa Gen.Elly Tumwine gwe nga bw'otulaba ku Soul TV enteekateeka bwezityo bweziyimiridde. Wadde n'enkuba yatonye naye abantu bajigumidde twabalaze kawe mabega bajigumidde basobole okubanga baaniriza omubiri gwa Gen.Elly Tumwine. Bwezity enteekateeka nga bweziri gwatulaba ku Soul TV wano emabega wange sobola kubalagayo naye nga buli muntu ali wano ajeyo akasimu ayagala kubaako ayagala kufunako ku kopi ayagala kubaako ng'omujulirwa nga bino byonna bigenda maaso so enteekateeka eziro ndowooza salute oziraba mu nteekateeka ey'okubanga baaniriza omubiri gwa Gen.Elly Tumwine enkofiira bazijeeko mu kuwa ekitiibwa Geno so balina okujjako enkofiire nga omulaba ekigenda maaso gwatulaba ku Soul TV mu nteekateeka zino era omubiri gwa Geno bwe gutyo baguggyeyo mu namunkanga ya UPDF ate mulese bagenda kubanga bagutwateeka mu ambulance eyamagye ya UPDF ate gutwalibwe eri ewaka basobole okubanga basaba baguteeka mu basobole okubanga bamusabira wali ewaka we nga bwe tugenda okubanga tubatuusaako enteekateeka akawungeezi k'olunaku olwaleero so yembeera gye mulaba eriwo gwatulaba ku Soul TV tulaba ku Soul TV yembeera eriwo mu kiseera kino omubiri gwe bagutadde mu ambulance era tugenda kubanga kati twolekera amaka ge wali Rwemikoma bwe tugenda okubanga tubalagira ddala enteekateeka zonna nga bwe zigenda okubeera mu kiseera kino waliwo oluseregende lw'emmotoka olugenda okubanga of course luwerekera omubiri gwe okuva wano okutuukira ddala wali waka era enteekateeka eno yonna tugenda kubanga of course tugibalaga butereevu ku Soul TV nga bwemulaba ekigenda mu maaso twabalazeeko wali ennyonyi ng'esimbula ate mu kiseera kino tubalazeeko era ng'etuuka n'okubanga etwala omubiri paledi yiyo ewedde era kati bagenda kubanga batwala omubiri guno omubiri gwa Geno ewaka so mu kiseera kino naffe mutuukirize tusobole okubanga tugoberera enteekateeka eno n'okutambula tulabe engeri gye tugenda okubanga tubalagako ekifaananyi kino ng'omubiri gwa Geno gutuusibwa ewaka wakati mu bukuumi obw'amaanyi atulaba ku Soul TV mu kiseera kino so muzikirize tutambule mpolampola tusobole okubanga ate tubalaga kiki ekigenda mu maaso tulaba ku Soul TV motoka zigenda kubanga zisimbula mu kiseera kino gwatulaba ku Soul TV enteekateeka eno twagala gikutuusaako obutereevu tulaba ku Soul TV yes okay ka nsobole okubanga ne settinga wano nange okay atulaba ku Soul TV mu kiseera kino katufollowinge enteekateeka eno tulabe omubiri gwa Geno bwe gugenda okubanga gutuusibwa wali ewaka wakati mu bukuumi obw'amaanyi embeera yo tewoomya na kabululu abantu bali mu kiwoobe abantu bali mu nyiike naye ate obuno obulamu bwa kuserebureetinga kyenategeddeko tebaagala abantu bakaaba waka abantu baagala okulaba essanyu baagala kuserebureetinga obulamu bwe kubanga ne bemulaba video clips ezibadde interviews abadde akola before nga tanaba kubanga atwalibwa okujjanjabibwa abadde yeteekateekera olugendo lwe so mu kiseera kino yembeera eriwo tusimbudde okubanga tuva wano ku kisaawe wenyini omubiri gwe gwatusikidde then tugenda kubanga twolekera wali mu maka ge wakati mu bukuumi obw'amaanyi era tulaba ku Soul TV mu kiseera kino kati yeye enteekateeka ey'okulaba nga tusimbula then atulaba ku Soul TV bwetyo bwe tudipatinga wano naye nga aba bannamawulire wano
Can you allow this girl to follow here? And then this one, and then the family? Please. Yes, yes. This one follows, the family comes. Arrange that. Okay, atura ku Soul TV bajeno bajeno bawereke deko omubiri gwa Gen.Elly Tumwine era eno eno ye katukulembere katukulembere afande wewe rudi nyuma alo mimi nimesema toka hapo kwenda huko katukulembere kwenda huko wewe alo acha bali kwenda huko get this vehicle first going in front of you okay ambiure kwenda huko mkani okay again okay thank you nenda ko linda ko moze linda ko Okay, atulaba ku Soul TV katate tusimbude ku kisawe wano wenyini wabadde omubiri wegu tukide era kati tuolekera wali mu maka ga Gen.Elly Tumwine wakati wa namunju w'omuntu abadde wano ku kisawe wenyini buddebo wankuba budde bwampewo bagamba omugenyo omuntu omukulu bwagenda wabaawo saine eziraga nti ono abadde muntu mukulu naye nga obudde bwo bunyogovu lolo oluseregende lw'emmotoka lwe mulaba ogenda mu maaso mu kiseera kino kubanga lutwala omubiri gwa Gen.Elly Tumwine okuva wano ku kisaawe okutuuka ewaka era nga waliwo kilomitaazi eziwerako okuva wano enyonyi eyaleese omubiri mu kiseera kino eddayo naye nga namungi w'omuntu abadde wano ku kisaawe okubanga abaawo ng'omujulizi nteekateeka eno omubiri gwa Geno ate gutuuka ku kisaawe wano. Okay, atulaba ku Soul TV tutagenda mu maaso n'okubanga tukutuusaako enteekateeka eno nga bwe mulaba ku oluseregende lw'emmotoka olutwala omubiri gwa Gen.Elly Tumwine ewakaawe era nga byonna tweseteesa okubanga tubibatuusaako ogwatula ku Soul TV obudde bwo bwankuba budde bwo bwankuba era ono olina okubanga weenywezeza bulungi naye nga ndabyeko wano olutalo wano wakati wa bannamawulire n'ebyokwerinda naye oluvannyuma ate bamaze ne bakitegeera nti abantu balina bannamawulire tulina okutegeeza bannayuganda ekigenda mu maaso era abantu bangi baliwo wano balaba ekigenda mu maaso eino wano wetuli yekanisa ya Gen.Elly Tumwine wabadde asabira era wenyini omubiri wagutuukidde era okusaba okubadde waka kwabadde kulina okubeera wano
Asimire awe mbabaze nyingi ukutwara magara no mwityo gwa mugenzi w'itogo urukundwa watsigaho eri nicyo turukera umutumbi gw'umuyitaka itako muyitaka ijo mwijo umucuco mucuco ntamyangwa gukwikiriza Yesu ari azokira mu magara gatabaho uko Yesu Kristo Wari in Remi Temirema, Okuanko Gogochinisa, Naba near Gambasa Pekumo Raviona, when I went to Riraka, Salamu ya mwisho kwa marehemu Eshma you
Roger.